abantu babasiba kunjegere ne basura ababweru nke babasiba nkembuzi ne babera nga bakaba bukabi enkuba ne bakuba omusana ne gubokya nga tebalina musango. Ebigambo bya musajja mukulu oyo biraga bulungi engeri abantu mu bizinga b'Ssentebe gye bayisibwamu abakulembeze baabwe ewatali kugambwako nga bakwata abatuuze ne babasiba kunjegere okumala ebbanga lye baagala nga n'abamu bafuniddemu obuvune. Abdul Karim Juka kyasembeyo okusibwa bakakiiko ka LC ku mwalo gwe Lulamba agamba nti entabwe yamusibisiza ku lujegere ng'embwa ekuuma ennimiro kwe kubanga yeewola ssente 800,000 okugula amaloba agavuba ebyennyanja n'alwawo okusasula era mutabani wa Ssentebe w'ekitundu kino n'asalawo amusibe ku lujegere kwamaze ennaku ebbiri. Nsonga ya bbanje omazeewo ennaku mmeka? Omazeewo ennaku bbiri, bankutte eggulo saawa emu n'ekitundu okujja bampa amalobo nga ndi musajja muzungu. Amro mega nensa sura ke kitu nasigala ye kitu mu. Mhm. Bade mu zigena mu ichi bibi. Okun kwa te kulunga bade ni mesa sura kumala yo. Nanti ka ni kulo bade abantu baje fitese. Abale se balance wa mtwali itano nge mtwali ebi ngira jimuwa wenna bwa madala abantu. Mtwali itano yajiganye. Mhm. Naga nti yali bize mu sawa 12 10 emu ne bajja abantu abange nabantu banja baga fitukulese. Goma iransi yuwano kuva kumacha. Kuba gulo kakuno gwaka bukeseze enkubi enkubidde wano sibalaba ko wadde bajje babaki oba tukola tutya sikirabawo. Ani yakusibye ku lujegero? Bamuyita kugenda mutabani wa Saka kyamani w'emisonzi. Ayongerako nti mikwano gye gyasonze ssente bamununule wabula abakakiiko ne beerema okumuta bw'atu n'asula wabweru ku lujegere nga ne bwe twamutuukiddeko ng'enkuba emuggwerako era ng'ati nti mwakukamala. Yes, Ssentebe wa beemulugunya ku mwalo guno lwukya tadde wagambye nti effujjo lisusse mu bakulembeze b'akakiiko ak'oku mwalo guno nti kuba babasabye dda bato omuvubuka ono wabula ne beerema. Nange nasanze omuvubuka ono ku lujegere ne mubuuza ensonga emusibisiza ne baŋŋamba bamubanja 1,700 ne nsaba batule ku mmeeza bategeragane abo bamuvunaane kuba tya badibyebu yabajerusi naye n'okutuusa kati musanze kugeza ebyekimusiza ddala bubi. Abatuuze bagamba nti guno muze gw'abakulembeze ba LC ku mwalo guno era nga balumiriza Ssentebe waabwe okubanga yasinga okugwenyigiramu era nga bangi balumiriza nti baali batuusiddwako ebikolwa nga bino ne watabawo kikolebwa ku bakulembeze baabwe. Ekitundu kino kyabwe era batukozesa obuyinza nga bo obutasobokeddwa obuyinza okukolewasa amaanyi ne bakwata abantu ne babeesibiranga bo basanga abantu ne bakuba abantu era ekintu ekyo nkivumirira nnyo. Embeera y'okkwatibwa kw'emisonzi wano erabika nti embeera eyo etukosezza nnyo n'ekintu ekitaliimu kirabika nti kwegamba kiteekesa omuntu ku nninga kusiba abantu enjegere kwafuusa okusiba abantu enjegere. Baani ababasibaku? Abatusiba tetujja kitwala nti oba muntu se kino muwabula nga mulimu kubanga eryeteeka liva mu beerusizi oweerusi bwaba abantu abawadde ebbeetu etteeka liba libakwatako okuba nti kwe gabuli gwe basanga bakola ki bamusiba enjegere. Tusobodde okutuukira omumyuka wa Ssentebe wa LC ku mwalo guno Najjemba Hadija ne yeegaana nti abakola ebikolwa bino tebabikola nga bakakiiko wabula ng'abantu kinnoomu. Ekintu ekyo twakivumirwa nnyo kubanga ffe aba LC tetwakimanya muntu buntu nga ye yakozesa amaanyi ge ng'alina olujegere n'asibako omuntu n'asulawo. Era bwe twakimanya twajja omuntu oyo ne tumuggyako. Kasozi Gerade yakusakidde gule lino mu bizinga SS.